Okay, natera mba komyewo n'amawulire agabaga trending mu ggwanga Uganda. Nja kusaba video giwe like, subscribinga, commentinga ate tusobola okuba nga tuba tweyongerayo buli ssaawa. Kakati mukwano gwange amawulire genzize nago yesterday amawulire agabadde ga trending mu ggwanga Uganda ge g'omukulu Muhoozi Kayina Olugaba okubanga yavuddeyo n'akozesa omukutu gwe ogwa Twitter n'alaganga we yawummudde amagye. Kakati mukama we era nga ye Chief Commander ow'amagye General Kaguta Yoweri Museveni ngera ye mukulembeze w'eggwanga Uganda avuddeyo n'abeera ng'agamba nti Ssebo Muhoozi amagye tebamala gagawummula batyo. Togenda kukeera ku makya ogambe nti owummudde amagye ogaveemu. Ssebo siwe batyo we bawummula amagye. Era kati wetwogerera olutalo luyingidde mu maka era olutalo luli mu State House, olutalo luli buli womanyi Muhoozi watera okubeera, olutalo luli mu magye nga Muhoozi yagamba ayagala kubeera nga awummula nga bwe yakikoze ku mukutu gwe ogwa Twitter wabula nga omukulu akulira amagye agamba Ssebo amagye tebawandiika buwandiisi ku Twitter, oyina by'oyitamu olyoke obeere nga nte ogawummula. Wabula abasinga okutegeera embeera y'amagye oba ebintu by'amagye bavuddeyo ne bagamba nti Ssebo mukulu ono Muhoozi n'emyaka gy'ayagala okuba nga awummulirako si gye emyaka egiwummulirako ab'amagye, era nga n'ebiwandiiko by'olina okubeera nga oteekayo okuba nga osaba okuwummula mu magye Muhoozi talina yadde n'ekintu kye yakakolako. So kati tasobola kuvaayo n'abeera nga just ye mbu yayise ku Twitter abeere nga awummula. Ku bintu byonna byonna ebimukkiriza okubeera nga nte awummula tekuli yadde ekintu kye yakozeeko. Era abasinga ne bagamba nti ebyo bye yawandiise ku Twitter yes biraga ki kye yabadde ayagala naye nga nte tekikakasa ati no yavudde mu magye kubanga alina by'alina okukola bingi. Alina okuwandiika obubaka abuweereze ow'omukulu akulira amagye asobole okubeera nga abuyitamu. Alina okuwandiika ebbaluwa ekakasa agiteeke mu kakiiko akakuza ab'amagye era ne basobole okuba nga bamanya kiki ekimuviiriddeko kubeera nga awummula amagye era waali asaanidde okubeera nga awummula amagye. Kati mbu omukulu Muhoozi talina yadde n'ekintu n'ekimu kye yakozeeko kubimukkiriza okubeera nga awummula amagye, era nga omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ate era nga ye Chief in Command oba ye Chief General oba yakulira amagye g'eggwanga Uganda. Ebintu bino ebyokuba nga mutabani we ayagala okubeera nga ava mu magye tebyamusanyuddemu yadde n'akantu n'akamu n'akeddagala, era n'avaayo n'agamba nti Ssebo mukama wange wadde oli mutabani wange ekintu ky'ogezaako okubeera ng'okola sigenda kubeera nga nkikukkiriza okubeera nga okikola kubanga obudde bw'oli okikoleramu ate si bwe budde obutuufu, kubanga ku biwandiiko byonna byonna ebirina okubeera nga bisomebwamu oba ebirina okubeera nga bikukkiriza Yesu okulaba nga owummula amagye tolinaako yadde n'ekintu n'ekimu kye waakoze. So kakati togenda kubeera ng'okkirizibwa okuba nga ova mu magye olw'okuba nga wawandiise buwandiisi ku Twitter yo. Ebyo byonna byonna bye wakoze wabikoze mu mateeka makyamu si ge mateeka agalagira omuntu okuba nga awummula amagye. Ffe tugenda kubeera nga tukutuusaako buli kimu nagambye buli ekikwatagana ku nsonga eno and for now ge gagaliwo Muhoozi ebyokuba nga awummula amagye tebinnaggwa, tebannaba kumukkiriza kubeera nga agawummula. Era nze kye ngenda okukola ngenda kuba nga nkuleetera amawulire gonna ageekuusa ku ago ate tusobole okubeera nga ensonga tutambula nayo bulungi. For now sigenda kuba nga nsukawo, nja kusaba Mukama Katonda ate abeere nga akunkuumira.